mwana muwala bamuwadde ekirabo ky'emmotoka nga success card. Kati simanyi oba ebeera ekyali success card oba ebeera success car. Kwegamba abagagga mulina engeri gye muti bakiyita kufutyanka ebintu byaffe byonna byonna mu bifutyanse. Kwegamba tetukyalinawo kye tulina omwavu kyayinza kugamba kino kyaffe twakyesigaliza. Edda abaana babawanga success card, kati omwana omuwa success card n'agamba akapapula ako okatwalawa. Babeera bali mu kugaba mmotoka, bagaba zikeeki, bagaba bimuli biriko ssente. Kati gwazunga n'akapapula simanyi okuli hello, I wish you success in your exams, may the good Lord be with you, strengthen you. Wakati awa success card oba akapapula ako n'oteekamu ak'olukumi oba ak'enkumi oba ak'omutwalo, omwana ajja kugamba zungira muli ne bi success card byo, kubanga kakati success card zizo bagaba mmotoka. Prom party actually zalinga leavers party. Edda abaana bakolanga leavers party, kati bakola prom party. Erinnya we lyakyuka ne tukigumira ne kiva mu prom party omwana atuuka okusaba address ya $2,000,000. Awo abavu ne batandika okukivaamu. On top of that ne batandika okugenderanga mu mmotoka z'abakitaabwe. Kwegamba abaana bapakinga zi Range Rover zifomatic. Awo abasinga nabo ne bakivaamu. Saawa zino abaana bagendera mu helicopter. Awo omwana akyakoze prom party, awo nabo babeera bakivuddemu. Tubadde tusigaza kya success card. Omwana ng'ogenda gula success card yo ya 15,000 mutwalo, waliyo nabiri eri ebirala ebinene bakinsobola okiguza ogumu ekitundu. Wakati kati awo n'oteekawo ak'omutwalo oba ak'ebiri, kati okyasobola ozunga n'ekyo ekipapula mbu otwalira mwana success card. Abaana baagala success car, ndowooza baagala zi success bajaji, ndowooza baagala zi success rawumu, baagala zi success vitizi. Kati ate ndowooza awo we tutuuse. Kati ate munnange tugambe ki? Uyo bamuwadde emmotoka, mwana agenda kukola bibuuzo, bamuwadde emmotoka. Kati omuntu akola atya? Omuntu agooyingewa amazima ga Katonda, omwavu agooyingewa. Nzikiriza nkutegeeze ku Sheyi Ssebugwawo az'okubeera ng'akutaasa ennaku n'embeera embi mw'oli mu kubeera ng'oyita, naddala ggwe ali ebweru nga visa egaanye, onoonyeza omulimu gugaanye, empapula zikutawaanya, ssente zikuyita myagaana gyangalo, otawanyizibwa ensonga z'omukwano. Sheyi Ssebugwawo az'okubeera nga akutaasa ennaku eyo ng'akulombera edduwa. Mukubireko ku ennamba y'essimu tojja kubeera nga wejjusa.